Kakati sawa zino tuolekera ewaba kawesi tulabe jajjawe sobole okwogerako naye omwana obwaba mutuwadde naye atandike munaye okuzanya sinema kubanga tuyinza okudda wano nga naye kalawudiyo w'enkya erutaakome w'enkya yaani ow'enkya okitegeera ebbanga litambula mukama n'ayamba n'abako talenti ate gyakoze eki gyaleese omwana ono nze nganze mwagadde amanyi okwogera kitegeeza ne acting ajja mwanguyira si bwe kiri kati wewane waka waba kaweesa era nga ne jajja naye wano wabeera balunzi enkyae aha ogamba otya mugana gyetwisebwa gibaliko kale ebbanga lyondabidde ku tivi dene okuva ddi wezatandikira okufuluma firimu zange wakalabanga firimu ki firimu ya don chaga oba walimu eya don chaga lene endala waliwo nendala ya eyali mukasi lya john bosco kwegamba olabyeko ezimu naye tonazimalayo okay naye nga kirungi okubanga omumanyi era mwebale kuwagira firimu zaffe mwebale nnyo mwebale dda kakati saze kaweesa oyo kaweesa ngambye agayazanya firimu ekitegeera konzo waayi kangende ndabeko ewaabwe waava ndabo oba tuyinza omufunira omukisa akole ki azanye firimu Kayanja Joseph kati mbuuza Kayanja olw'okuba gwe Kayanja nga nange nze Kayanja yensonga lwaki ompagira owagira wakika kino waakyo kubanga nange kinsaba surprises okubanga ate ne Kaweesa ate yettone okitegeera nga ate nze lutaakome tone Kayanja ate gwe Kayanja ate oli yettone okitegeera so nange mwennyini kimpadde essanyu ku mutima nsanyusa obasinkana baganda bange abaana ekyennaku jjajja tetusobodde kumulaba jjajja taliiwe ewaka naye nga ntuuse ewaka waaba Kaweesa weewano nsanzeewo baganda bange ab'embogo omwami yo bamuyise Kayanja Kayanja ani Kayanja Joseph kyokka ato oli ye Kaweesi tone ate oyo mukyalo oyo yani Mary talina lyakika so my beautiful people, I'm from Kaweesa's family, where he stays with Granny. But unfortunately, we didn't find the Granny around at home. Unfortunately, it was not possible to see her. But maybe tomorrow, I'll get time to get to see her. And I talked to her personally. Yeah, but it has been a good take. I like the boldness of the boy to come out and speak to me because he came immediately and he said, you know, I really like you. I really want to act movies, you know. These are his friends. Go on, Isabel. Kemba Steven
Ani? Chimbala Steven. Ah, hey. Chimbowa Steven. Yeah. Ogambo te Chimbowa Steven. Yeah. Ate gwe. Kamanje Maka. Kamanje Maka. Na uli mkwano gwa kawesa. Eh? Ate madam. Najemba Madrin. Egwaza nyomu pira. Wow, this is so beautiful, my people. This is the girl that Kawesa talked about, that she wants to be a good footballer. Ozanya mpira bulungi. Yeah. Ozanya number. Number 8. Number midfielder. Number 2 and 3. So, oli midfielder at a defender. Yes. Ozanyira mu team chikati. Nalinzanya mu Chiwawu. Chiwawu FC. Yes. Okay, checha tu kawo oba ochalimu. Ochalimu akuba twa umulamu. Na umulamu. How old are you? Me. Mm. 16. Eh? 16. Yes. Hey, 16. Oli mu senior 1. Kati ompiro ogwaga ya dala. Oba. Osoro guzanya. Deka 1 tula soko de 1 flabe o kumaguru agoba gaba mupira. Omanyife ba bola amaguru gafe tugalabira ku ntumbwe. Kati njala tulabo bana ne neti stava neti bola. Nera futubola wafe tulabo bana ye ntumbwe ajina. Totambule na kapira. Wandi tujagolingi demuko. Je tuambuke ero abungu kusamba mbande. Ne budenga buzibi. Anti omeyade akusubiza saa 10 nimu. Yade abasubiza saa meka? 10 nimu. 10 nimu kati ziri meka. Nitumunya anti ne metumunya. Ah, you know mpira oba. Okay. Kakati mbadde njagala. Oyogere senga wabawo omuntu nga yandyagadde okuyambako ku mupiira. Kuba okusitula ekitono ekyo kiki weetaaga mu mupiira. Oba weetaaga kuyamba atya? Nga nyamu. Kuba nga nyina bingi bye neetaaga. Naye mba neetaaga okufuna ettiimu endala gye mba ngendamu. Mwagozanyira kubenu je tulimu tebali serious bulungi kubana nokuumulamu abana bali tebachajja bulungi nga bakende. Okay. Kati mba neetaaga okufuna ttiimu endala gyenzanyiramu nensobola okubanga nzamu kuba kati simale sikyazanya bulungi. Okay. Nga sefiti nga bulungi kati mba neetaaga okugenda mu ttiimu endala okufula bize nofuna kooki asobola ategeera ebyomupiira kwegamba ekitone kyo ne kivaayo bulungi. Lwaki weebuli oyazanya mupiira? Omupiira. Mu byonna nga ate oli mwana muwala. Gwe muli lwaki owulira oyagala mupiira? Nedda. Nanti twali nga tukyali abato twakulira. Benakula nabo kale twali nga twenkana naye nga mikwanja nga miezi nga tukuba omupiira. Nekigala nekinkuliramu nga mpulira mulingu agala obuku. Kati nekinnemereramu dda nengane kusomerera nga ngezi nga nkukuba ate nga nkukubira na mubalenzi. Kati ngaokubira kansooke nkubuuza ekibuuzo ku kino ekifo kye tulimu oba ku kyalo kyammwe kye muliko waliwo abawala abalala abazanya omupiira ku kino ekyalo aliwo omu ali malangala wakuba naye era akubira mu ttiimu y'abalenzi mala ali mu mulambaalo mulambaalo kiri ludda kiri eri ng'okulosinze ludda ku kisaawe n'odda eyo wakuba ate batugamba ye yafuna saponsa baina ttiimu gye bamutwalamu akuba mupiira gwa waguluko. Okay. Ninga nasambako nabo. Okay, kakati mbadde njagala kusaba omuntu yenna alaba vidiyo eno nga owulira olina interest kati nga nze bwe nina interest ey'okuyamba ono omwana ayagala ozannya filimu kati nga naawe bw'oba olina interest ng'osobola oyamba talenti entonga eno mwana muwala muzanyi wa mupiira yeetaaga omuntu asobola omuyambako omukwatirako mu talenti ye gy'alina asobole naye otuukiriza ebirooto bye azanye omupiira. Omuntu yenna omanyi kirungi nnyo okwata ku munnakitone oba omuntu alina ekitone kye n'omuyamba kubanga ffenna tubeera n'ebitone naye nga tetumanyi wa muntu ki gwe tuyinza sisinkana atuyambeko okutuusa ekitone kyaffe gye twala kigende. So omuntu yenna ali eyo nga osobola okuyamba omwana ono. Omwana muwala muzanyi wa mupiira ekyennaku nga bwe nnyinza okibanyonnyola sobodde kufuna mukisa kulaba bwaguzannya naye bwe kiba kyetaagisa nakyo tujja kukinoonyereza agende mu maaso azannye omupiira so.